Enu yensulo yebye mizanyo muka mvenkoto. Udidi zensulo yebye mizanyo kuchena msatu Kingdom FM. Badala msibide gulo mugundi ndo yovola abantu yazze akubasagala kunyumya bintu bya kyali olona ye ajja kulemera mu yagen kyali olwachi yagala kunyumya bintu bya aye bya muliri akanjo bano bafika anjo biri yogere bano bafika ngo engoyeze bazinyise ne bamulemere ne bamulemesezayo like mu mubitegeera yalemedde yo eh ati muchi Mwana ya mugambi, Kati mwa mujita mucha miso ni Somalia. Asuja. Sushuja. Kwe, oni musilamu, oni musilamu. Kurwaji. I am. Aleta tulabe. Abini musilamu, ati mamu gama, bari ni mukazi ya kubi, apakana. Basilamu mawasaba kazi meka. Bana. Anti, okaka so musilamu. Kaina kwa wakana mukazi wa kubi, ni mwaka weso. Wenda, kati kwa wachi wefuwa konyo. Leta tulabe. Anti, kama. Aleta tulabe, oba. Jini, nisi. Echa, wenda, usome teka kwa wanja, na afuka aga sigi, dobe kisiri. Kama labio nanga galo sasa, ya tansekele ya kumba noga na jamu mpande, jamu mpande. Tulabe mwoli musilamu. Wali wa basajja banayi singa tubadde ofeka babiri twandibadde tugira atema mugende eri mu urine okufuka ngate mu twaberawo kagaddeo eri wali wa mugera mu line baba teera wa kageti kalinga kano ka safe ko kegula nzai gano van bashil tumazo kubera nga tuyingira mu sulu wai nzobera echi noso Zai gano van bashiru tulife na paka saa kumina bili wengendo kubira nga kudizai wabakulu wabo Abagenda kubira nga baku wengenda yoni kamve nkoto Anaenga mkasera kano kamera kabude wabia mizanyo Angando usatu chatunulira kugolukipa na te ani espil Ayasubodo kubira nga vambula mbubwenseno kumiaka makumi ya bili mwetano Jukira nti mberi jiamono Yamaze kubira nga saving a penalty Oluvanyuma luku saving a penalty Baya gude kutaka wati mune ite ya zemu kubira nga situka Baya wade mutimi yaba amateurs Anate sambile yu mugwanga ya beri jiam Abajita na te winko sport TB era game je yabadali timu ene sambira na team provisional division eri mu West Bronco na te league aye second division na te side mu gwanga lya Belgium yaba amateurs era nga babadde basamba timu ya West Zabek aje babadde basamba nayo mu kasera ako timu eno yabadde kulembedde goals abadde biri kwemu na ye timu ya West Zabek ne basobola okubeera nga bajiwa na te penalty wabula abo yamaze okubeera nga ajisavinga mu kitundu ekyo ekyokubiri bwe yakutte omupiira bwati yabwe yaguma nsudde bambi teyazzeemu kubeera nga asituka bamugezezaako okubeera nga bamuddusa na te mu ddwaliro naye bambi bwe yatuuse mu ddwaliro wayiseewo eddakiika ntono nnyo bwatyo n'asobola okubeera nga alangiribwa nti afudde ndowooza kino kibeera kisindiko boolyawo amawulire amangi ddala kuba bano babadde nate wali ku Winko Sport Arena naye kisindika mawulire mangi ddala kuba wano mu ggwanga erya Uganda nalabyeko nate ku game Busoga United bebabadde basama ne timu ya Maroons mpira gwa league twagula bandoza gwali gwa lwakuna lwa wiki wedde nga guli atene ku kisaawe kye tulowooza nti abyemuko bye bisaawe bitalina kubeera nga bibula kambyulensi ekisaawe kya Njelu Technical Center ekyo naye bampi ne waso musambi nafuna obuzibu naye nazirikira ku kisaawe nafuna obuzibu naye nga tewali wadde ambulance esobola okubeera nga emuddusa mu ddwaliro era nalabye CEO wa Maroons nato mwami onate Rodrick Musai yalese motoka ye mu kisaawe wakati bwati ande bateekamu musambi ne bamenye emito gye mabega ejo ande bateekamu musambi okusobola okumuddusa nate wali ku Ripon Hospital akyendowooza nti mbeera ng'eno kibeera kisindika message ey'amaanyi ennyo naye nga ndabyeko okumpi abawagizi abasukka millions ensanvu okwetooloola ensi yonna abe basobodde okubeera nga basindika obubaka obukubagiza eri omusambi ono goalkeeper nate myaka 25 eyasobodde okubeera ng'avambula mu bwensi eno era bwetyo nga bwe yasobodde okubeera ng'erabika mposi njagalo bategeeza konti mu Uganda Cup
Onako lwalero tubaddeyo n'emipiira kibadde ebiri era nga timu ya Bull game yasobodde okubeera ng'esookawo ku ssaawa munaana basobodde okubeera nga bajjamu timu ya Ville eno mu Uganda Cup abagikubye goolo ebaddemu ku bwerere egolo y'omusambi oyo nate Ronaldioti abadde yeetimbye jazzi namba bbiri tumulaba mujozi gwa Bull Saidi awo ayakubye goolo mu ddakiika ey'omukaaga timu ya Bull gye basobodde okubeera nga bayitirawo genda ku round of 16 era Villa abasobodde okubeera nga bawanduka mu mpaka zino kaka tugenda kulinda game ey'okubiri etanaba kubeera ng'ekomekerezibwa mpira ogwo nkomi ogulabako nga guli 0-0 amasekati ga timu ya Kisugu United bakyazza timu ya Paidah Black Angels abagikyazza nate wali ebugolobi ku Coffee Grounds ajukira nti timu ya Kisugu United okutuuka wano be bajjamu timu ya Maroons bagijiramu awa waka wenyini ku bugolobi Coffee Grounds asonga timu ya Paidah Black Angels ate be bali basobodde okubeera nga bajjamu timu ya Kyetume embeera nga bwe yasobola okubeera ng'erabika mpozi awalia mitala wa mayanja timu ya Cheus mkasera kanobali mkutese ganyane timu ya Atletico Madrid yokubeira ngo musambi na Temason Mount ya chaga nyokusaini ngenda gane mpya awachiriba musindika kutimu ya Atletico Madrid ya berenga asambile yomopira sikuloni wabulanga ba musindika kupermanent deal okusobolo kubeira nga bafuna mo musambi joao felix chiga ambibu antiobudebuno anatomu tendes Graham Potter atandiso kubeira nga sikirizi wanenge yomusambi unate joao felix ajaba dalabi semu sofami pira jino jukina nti Mason Mount endagano yegenda kubeira nge gwako wali mwezi gwo musambu asonga Joao Felix yagenda kubeira nga ja kutimu ya Cheus Cologne ayali amazo kubeira nga signing endagano kutimu ya Atletico Madrid ngegenda mutambuza apako mwaka gwa 2028 sobagala bawanyisiganye abuli musambi asobola kubeira nga agenda ku permanent deal songa ne Mason Mount yenyini nyini ayeye ulira nti Atletico Madrid wayinzobu taba chance mbi anato kubeira nga agenda ndayo ampozi timu ya Stony Villa musambi wabwe na Tom Zibizo na tyron mings omungereza amazo kubeera nga signing endagano empya ya miaka 3 n'ekitundu egenda kubeera nge mukumira wano paka 2028 ajukira nti abadde akakoma ona te mu starting 11 ya unai emery akubando za dropping figures zali zakirira wansi omutende sinate steven gerard anaye unai emery okuvalo yajja omusambi ona abadde akakasiza nti asobola okusama mpira ajukira nti agenda kuweze miaka 13 anate mwezo gwo gujja era ngo budde bunali mu season ye ya kuna kwa season vira wano kuvalo ya jakuloni campaign ya 2018 2019 anaba yamba ko kubera nga basu musi bwo kujja mu kibinje ekyo kuntika cha Premier League abweba tone basasula milioni za 20 amwasambide mpira ejikwata mu 15 asonga ne kubungerezera naye abadala bise bulonji kubatu jukire anti ye musambi oboli awe yali kwa omu kwa babasambi abali na temu team ya bungereze ya subulu kubeira nge samba paka kufaino za euro 2022 songe la Gary Southgate achambali la kone ku euro 2022 anti ajia kubeira nga amuleta era mumbera ye munja galoba tegeza konti abagago kubako mu Saudi Arabia abama zo kubeira nga na bobo juki nanti manobi bagaga wa timu ya Al Nassri ya genze mu Cristiano Ronaldo kakati na bobo mazo kola bidi mbutongole yo kubeira nga bagula timu ya Man United era bakakasa anti bobe tegefu kubeira nga bamega eri familia y'obwakabaka bwekata anate ya thani mpozi nene unate ya sajimu rakitilifu omungerezo yo wabadeone eroni masikata naba kubeira siria singa bobo naba gaga beta agatimi ya Man United na eva naba Saudi bagamba nti Man United fetu gendo kubeira nga tujitwala akade ndaba kampedeko akambaze wa disanto Joani Jojo na fande jageno bagenda kubeira nga babo ngeleo ni kamve nkoto nera cho ine gume na kugamba ze twamalaga yogera linya lyange nga asaba half kilo yembizi afande afande anti chali bwechiti afande afande yangamba lulinti toli regular ne bwe twafulume bwelu nga nadde nimba odi rali lunaku yakumeka lwali lwa kuta lwali lwa kuta eh I wonder ulo asategele bulunzi ze goba doka igoba Eyo yebade suru yibye mizanyo mukamve ikoto kuchena msatu Kingdom FM.